chomwa biwa sona weeks inga satu ezise zona weeks zone chomwa biazo bibate nga biteka teka tuwele ndibiyo ya fuye tekera tekera exigo etkuru mwa kaguno ebisomwa byombi byebyo ebisomeddwa wonna we tuli abakkiriza aborthodoxi si wano wokka mu Uganda wadde ti mu Kenya wokka oba mu Tanzania oba mu Zaire naye ne bw'onooba ng'ogenzeeko oba mu Yonaani eyo oba mu Kupro oba mu Amerika oba mu Russia oba mu Serbia oba mu Yugoslavia ojja kusisinkana ng'ebisomeddwa ebyo bye bimu ddala nga bino bye tusomye wano kubanga tuli Ekklesia tetuli bubiinabiina tetuli abo abeesalirawo nga babagadde naye tutambulira mu mwoyo ogw'Ekklesia oba bakadde baffe bakitaffe abatukuvu abaatusinga okubimanya olwaleero tuli ku lunaku olwa Mukama olw'essande olwa Mukama oluyitibwa olw'okuva ku byatafutafu olw'okuva ku byamafuta olw'okuva ku cheese era ne ku magi era ne ku birala byonna ebifaanaganako n'ebyo era y'ensonga eyo ebisomwa wonna byebiriwa ebbaluwa eva mu Baromani buli mwaka nno bwe tutuuka ku lunaku luno ebbaluwa eyo y'esomwa Romans esula 13 okutandikira mu lunyiriro lw'11 okugenda okutuukira ddala ku lw'essula y'14 olunyiriri olw'okuna nkiddamu ekyo kitegeerekeke bulungi Baromani esula 13 olunyiriri olw'11 okutuuka sura ya 14 olunyiriri lw'akuna ebbaluwa eyo ewandiikibwa Pawulo omutukuvu omutume tewandiikibwa mulala ng'abamu bwe bawanuuza tulina bingi ebitukakasa nti Pawulo we yawandiika ebbaluwa eyo so si ng'abo abawanuuza bwe balowooza essomo eddala livudde mu Matayo esula 6 okutandikira ku lw'14 okutuuka ku lw'11 ebitundu byombi biteekateeka emyoyo gyaffe n'emitima gyaffe ku nsonga enkulu gye tuliko katusookere ku Matayo biki by'agamba agamba Matayo mukwano gwaffe omutume oyo eyaliyo omuwooza n'afuuka omuntu omuweereza wa Katonda agamba nti Mukama waffe n'ayogera bino kiseera kyakusonyiwagana musonyiwaganenga ate bwemuba musonyiwagana musonyiwiraganinga ddala kubanga bwe mutasonyiwenga n'ekitammwe ali mu ggulu tagenda kubasonyiwa bwe mutasonyiwenga n'ekitammwe ali mu ggulu tajjanga kubasonyiwa alinayo n'akalala kaleese akafuwa ennyo nga kali ddala ku nsonga eno eyakakati naye nga neepakera kasooka nako kali ku nsonga eno ensiiba yammwe ebeere ensiiba ntuufu ensiiba yammwe ebeere ensiiba ntuufu temukozesa nsiiba eyo abasinga obungi gye baagala ennyo naye mmwe ensiibe yammwe ebeerenga ya kubonerera kubonerera munda wammwe kubonerera munda yaffe munda waffe so si yakweragalaga kungulungulu okwefuulafuula kungulungulu aa mubeere babonerevu munda mulimu ennyini munda wammwe munda waffe era bwe kiba kisoboka n'amafuta weesiigire ddala obeere nga oli tayinza kumanya kiki kyoliko
Era yamba lida dala mungi nyo. Kewe yamba za yamba za sati sati na wiki. Na ye yamba lida dala mungumire mungi. Erobe erenga dalore mutisigo. Kubanga ekisingo kweta akisenyo. Bwewe kwa mungwa fwe. Nekitafu ya limuturu. Erama nivyo nevyo munda wa fwe. Kubanga owe kwa mungwa fwe. Wakati wa fwe nga bantu na bantu na fwe. Kutuwe chagisa nyo na buwe kwa mungo. Na ye, kutuwe lango uwe kwa mungo wa fene kita fali mkulu. Eviru njibyo nangibisi buka, evitule mungu. Na ye, kutenda fatukuro uwe kwa mungo wa fwe. Edate tuwe yambisi eviru njibyo visi buka jari. Netubikoze sa wakati wa fwe mungeri yeta nyuma. Na ye, njini kita fwe, abituwe eviru njibyo na. Ye ni nyara imbera za fwe. Asembe zayo, nyanguwa, nyangu ilizamu katono. Asembe zayo, akabate akakuruwe nyo. Na agama, chine terekero, etufu. Eterekero, etufu. Evyo, evyo uganda, obutufu. Eterekero, etufu. Eri obugagga obutuufu teriri wano ku nsi kiri eri mu ggulu gyali kubanga ffenna eyo gye tulaga bwe bwabo ffe bwaffe ebwabo ffe gye tweterekera eyo eva ebirungi era eyo tuterekana eby'obugagga bwaffe obugagga obwo obutuufu Yehuba, Yehuba, ereyo yebeera n'omutima, ereyo yebeera n'omwoyo. Ate obugagga obutali butuufu, obubwo bwe buterekebwa eno, ennyenje gye zibuliira, mpulira abalina ssente mpitirivu eza Uganda nga bazikuŋŋaanyiriza mu masitowa gaabwe, nga ffe tubonaabona, ng'ennyenje zirya. Bani kila keye manju, bani kila keyo, nga feno, ketulina, biyakulia, nga tulia mkasa silo. Eyo, enyenje zewira, ela naba bijewajia nebabibira, ewe yobugage, ewe yechikejo, sibi yobugaga wetugamba, obutufu, obuteko kubira, obugaga, obomuyo, obumutima. Kambipeke vyo kubanga viruji nyo na ye kwekenda obiongeno kupiteleza umoyo kwa kakadu mba tukenda mkusiba. Kangende kumunafe Paulo, omurungi Paulo, ea soko kwelo msajja mubia nyo nyo nyo, nga ikanya eklisia, nga ye fute zekitalo, na yotu kanyima mkawo ya mkwa na kumutima kwe. Na afuke ekyo ekifuama ebigambo nga bino. Kye kiseera okwongera amaanyi mu nneegezesa yaffe. Ayogera ku ffe ffenna. Enneegezesa yaffe yeeruwa. Eriyo okusiiba n'ebirala. Kye kiseera okwongeramu amaanyi mu nneegezesa. Mufweyo nyo kubutane nyagana bitalimu na dala kumsongeno ekwata kukusiba. Esawe tuse, fwena na dala mwemwena okuzuku kukuba mutulo. Tuloki otwo twayogerako munnaffe Paulo tayogera ku tulo tuno twe twebakira ku bitanda agamba tulo tuli otugaana okulaba ne tubeera mu kizikiza ne tubeera mu kiro ekikutte ennyo enzikiza
nga mwoyo mutuukirivu alemeddwa akonkona nnyini akonkona naye ng'ate ffe tetuyinza kuwulirako akonkona ku mutima gwaffe ne tubeera nga tusigaddeeyo nga tuli mu kizikiza nga tuli mu kiro ekyettumbi omuli ebirooto obulooto lwaki akyogera ekyo kubanga okulokolebwa kunaatera okutuuka kubanga olunaku olw'okulokolebwa kwaffe lunaatera okutuuka mwenna eyo gye muli mumanye nti olunaku olw'okulokolebwa kwaffe lunaatera okutuuka ekiro ekizikiza kiggwaawo ekiro ekizikiza kigenda kiggwaawo n'olwekyo n'olwekyo olunaku lusembedde olunaku olwo lusembedde olunaku olwo olw'okulokolebwa lusembedde kale tuve mu byekizikiza kale tuve mu byekizikiza kale ffenna ffenna gye tuli ffenna ffenna tubeere nga tukwase ebyokulwanyisa eby'omwoyo ebyokulwanyisa ebyekitangaala ebyokulwanyisa ebitali bya kizikiza ebyokulwanyisa ebitali bya kiro mutumbi mu kuloota obuloosi n'ayongerako omunnaffe Pawulo tube bantu balamu tube bantu balamu tube bantu balamu bannakitangaala bannakitangaala mu Kristo tuleme kuba bannakizikiza mu sitaani tube si mu binyumu tubeere si mu binyumu tubeere si mu tamiiro mu kutamiirukuka tubeere si mu bwenzi tubeere si mu bukaba ebijjudde televizoni zonna obukaba okuva enkyokutuka akawungeezi mu bikomye tubeere si mu futwa tubeere si mu bujja twambale twambale Kristo Mukama Yesu tumwambale tuleme kumwogerako bwogezi nakumuzinira amazina ag'omubiri atali munywevu munzikiriza muyooyoote buyooyoosi gwe tomusindiikiriza busindiikiriza alya byonna nga gwe ebimuogambye nti atujja kubirya naye tomusindiikiriza busindiikiriza gezaako okumuyamba kubanga oyo asalawo ku byonna si yeggwe kubwo naye Katonda waffe yasalawo n'olwekyo nga tutandika nga tuva ku lunaku luno oluyitibwa olw'amagi okuleka amagi okuleka amafuta okuleka enyama twagireka wiiki eri ne batuleka tugira tunywa ku mata tugira tunywa ku mafuta tugira tulya ku mafuta tugira tulya ku magi naye okuva olwaleero okuva olwaleero owulira ddala nkikwetaagisa okwegezesa okwongeramu amaanyi okwongeramu amaanyi mu neegezesaayo olwaleero luno malawo byonna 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 obiveeko ebyo olyoke otandike okwegezesa okwo okw'amaanyi nga kutwaliramu n'ebyo byonna byonna Mukama waffe by'ayogedde ye kuwe n'ebyo by'ayogeredde mu kamwa ka omutukuvu Pawulo omutume we gwe yalonda mu babi n'amufuula omulungi ennyo ayitiridde era ne bannaffe abatakkiriza nti eri abatukuvu
ne babeera waakiri nga Pawulo oyo bamutukuza.